buli kimu kimaze okuba nga kiteekebwateekebwa, buli kimu kimaze okuba nga kiggwa, era nga baganda baffe, mikwano gyange, mawulire gendeese ga ssanyu eri ife aba Nation Platform, nga His Excellence Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, the President of Uganda, atereddeyo ekiwandiiko kino ekitulaga countrywide tour yaffe bwegenda okutambula mu phase 2 ow'omutima omunafu. Njagala nkubulire nti wezirikire obudde bukyali. Tugenda tutandika bwe tuti, era nga tutandikira wiiki eno yennyini ku Lwokusatu ng'ennaku z'omwezi 22 wiiki ejja tuli Kamuli, 23 tuli Bugweri, 24 tuto Palisa, 25 tuto Tololo, nawo ate tugende mu second week. Second week tujja kuba lunaku lwa Monday, tutandikire Mityana, Tuesday tudde Mikono, then Wednesday tudde Masaka. Kakati katulabe olwokuna wano tuba tugenda Kyotera, ndowooza muganda wange olaba, ate awo twolekere Bokoma Nsimbi. Wiki eyokusatu tudde e Masindi, then tugende e Pakwaki, tugende Zomba, Kaboko, Koboko, Zomba Koboko, nayo eyo biri mu wiiki ya kusatu. Wiiki eyokuna tugende Sembabule, Kiruhula, Bushenyi, ne Lukunjiri, ate awo tupozingemu. Wiiki eyokutaano tujje Gulu, tugende ng'ennaku z'omwezi zigenda kuba 2 omwezi kati abantu batwingidde omwezi ogw'omukaaga, tugende Pada, then ennaku z'omwezi 21 tumale tuggwere Ekitugumu, awo nga President asooka n'awumulamu, ng'ate we tulinda enteekateeka endala. Naye nga gwe mukwano gwange, muganda wange, nyongera okujjukiza nti ng'ennaku z'omwezi 29 omwezi guno gwennyini tugenda Masaka. Ndowooza leero mbadde basaale baganda bange, mbaddeko nnyo ne mulaba ebigenze maaso e Masaka. Omukulu Abedi Bwanika bwagezezzaako okwekola obusolosero nga nno olw'okuba alabawo mukama we Mathias Mpuuga bwe baali ebitaano. Baganda bange, mikwano gyange, naye abantu bamumaze akajanja n'akababba. Twongera obbajjukiza n'okubategeeza nti ffenna ng'ennaku z'omwezi olunaku olwokusatu tugenda Kamuli. So baganda bange, mikwano gyange, tubasaba mubeereremu, twebeereremu baganda baffe, twebeereremu mikwano gyaffe, tugenda Kamuli. Mwetegeke baganda bange, obudde bwa countrywide tour wazeemu. Toddeyo kwebaka n'ogamba biwedde, tusimbudde, tutandika butandisi, tunyumirwa paka kuwulira bubi.